Mukama yebazibwe. Hallelujah. Amen. Erinnya lya Mukama lyebazibwa abooluganda. Amen. Tuli ku crusade y'amaloboozi, njagala ngawulire nga galimu omuliro kubanga bagiyita last chance lubabu, ate nga luno olubabu luli ku ddala. Luno olubabu lwa levo ndala nnyo, n'olwekyo njagadde nnyo okubaaniriza mwenna abamaze okutuuka abatuuse ku crusade ground. May God richly bless you. Abazze nga mugoberera bukya twatandika omu7 day ne mubeerako, ne tugenda ku Jehova ne mubeerako, ne tulumba omukatuliki ne mulemerako, ne kati tulumbye awawanvu nawo mulemeddeko, mutulinde ne ku mupentekooti ku mupentekooti tujja naye. Twagala okubeebaza mwebale kubeera nga muzize mugoberera Mukama abawennyonnyini ddala omukisa. Siyinza kuva waggulu nga seebazizza abantu abayimiridde mu ngeri y'okugaba n'enjiri eyo, mu ngeri y'okulayikinga, mu ngeri y'okusubscribinga ku pages zaffe ezo, n'ogituukako n'osubscribinga n'ogambayo mukwano guno mugamba subscribe. Kituyamba batop fans mwenna, kituyamba enjiri neesaasaana ku nsi eno ey'omutimbagano. Ebintu byayo bikola bulala. Bw'olayikinga kikola enjawulo, bw'osubscribinga kikola enjawulo, bw'osharinga kikola enjawulo. Tukikole tukiddiŋŋane n'emikwano gyaffe nagyo tugikubirize nagyo gikole ekyo. Ekyo bw'okikola ogenda kusanga enjiri edduka speed. Konna ke tukukuba kasita tukateeka ku peegi yo kaba kadduka mangu ne kadduka ku top fan. Mugagga Vincent kyakola kya bbeeyi. Top fans mugagga kyokola enjiri yonna mugagga akirina. Mugagga banneewuunyisizza. Kikola bulungi eri abuddamu n'ateekawo oluwalabu. Aya n'azikakasiza ddala. N'azikakasa mugagga ebintu byokola. Mugambye ne bwenfa kasita gy'oli ne bwe tufa. Actually mugagga alinga Najjengo. Najjengo akwata enjiri n'agiwandiika. Nze namugambye twetaaga muteeka mu printer ayingire mu kufulumya bitabo agenda kuweereza by'obubaka oyo wakuweereza n'abalala bangi nyakwagala Janet oyo ali e Dubai naye omulimu gwakola munene. Basiraamu babuulire enjiri abali e Dubai abawalabu. Hallelujah. Enjiri ogisaasaanye. Amen. Okay, Musumba tuwa omutwe gw'olwaleero. Omutwe gw'olwaleero twatandise ku nsobi eziri mu Quran. Duli twali tubagamba Quran yennyini entuufu tekkanga ne tukisomesa mpaka twasooka kunnyonnyola n'enyanjula mwalimu awo ne tunnyonnyola, naye wiiki twakimalako nga tusomesa Quran tekkanga entuufu ne tusomeramu ennyiriri nnyingi. Naye leero omutwe ogugenda okutambula wiiki yonna mistakes eziri mu Quran eno nga bw'ogiraba kozi bagamba omba gisulisa ate kati ate nyina gisulika eno boeri ne bagiraba bulungi. Quran eno gy'olaba mu bunene bwayo buli lunyiriri lwonna luliko ensobi. Kiddemu Musumba ekyo. Quran eno gy'olaba tewali lunyiriri lutali mu nsobi. Era ekyo tusobola kikakasa ffenna. Natwala omutawaana okusoma Quran essula 14. Olumu bwe lujja olumu lubeera n'olulwe lukontana nalwo. Buli lunyiriri naye luba terunakontana buseera nga luyimiridde lwokka. Lw'obikkula bw'oti n'obikkula nenkola bwetibe kati kyonna ky'osomye kibaamu ensobi. Kyonna bweteba scientific reading randomly nakyogera ku radio ya Impact
omusiraamu n'abikkula bw'ati n'agamba lwe tusangako luli wakati lulageemu ensobi n'akola ati ne tusoma naye bwe baba katugezenga wano naye bwe baba bakadde bombiriri bakunyiikiddeko bakuwaliriza okungattako ekyo ky'otolinaako kumanya olwo tobagonderanga wabula era beeranga nabo mu nsi ng'obayisa bulungi era ogobererenga ekkubo ly'oyo eyeenenya awo wokawokawoka buli wobikkula bakadde bo bwe baba bakuganya okungoberera bagonderenga lwonenenyanga ekkubo nyinza buli lunyiriro tukwata ensobi buli mpaka wetwakkiriziganya n'amagezi gange n'emmeeme yange nga ndabye ekitabo Dr. Joseph Serwadda kye yawandiikako nga kyogera ku nsobi za Quran. Nze mu kusoma ennyo okwo nange Quran nenjawulamu ensobi nnya yonna nga tewaliwo osalako wavundu nga tewali kyoga nti kanjeko ekivundu nkisuule. The Quran yonna yonna nsobi yo yennyini nsobi teriimu bubeezi nsobi naye ye nyini nsobi kubanga musumba omuvubuka yagula emiyembe gyali 3 asala ogusooka kyali kyaggulo asala ogusooka nga gulimu ekiwuka n'agusuula n'asala ogwokubiri nga gulimu ekiwuka agenda bwe yatuuka ku gwokusatu nga kino yaguze kyaggulo miyembe egi 3 bwe yatuuka ku gwokusatu bw'aba agenda gusala n'ajjako ettaala n'amanya tekukyali muki ajjeko ettaala kaganire Quran ku 2 tewakyali walamu. Buli ayagala okusaalira mu Quran, buli ayagala okukwata Quran ng'ekitabo ky'okuluŋŋama, buli ayagala okuba nga atudde asoma Quran. Mmwe mwenna abaana bendaba ku street batambula boogera ensuula iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Bw'atambula mbw'atuuza Quran ya rabbi nniya. Nze nange bwe nali bwe ntyo nga ntambula nsoma naye natuuka ku lunyiriri ku Suuratul Hajj olunyiriri essuula ya 15 olunyiriri lwa 22 lwandese okusoma Quran. Singa olwo tutandikirako lugambye Suuratul Hajj 22 abooluganda tuli ku nyanjula ya mutwe gw'olwaleero naye tubale tugamba nti obiyimbe naye example omukulu gyaleese bino ojja kusiba bw'oba yakusigala ng'oli musiraamu luusi n'emmotoka jakettaala soma ebintu byo naye mukuzikiza gwo 22 aya ki 15 Suuratul Hajj 22:15 Suuratul Hajj gwe basomanga 22:15 tugambe bwete essuula ya 15 nagisomanga nga man kana yadhunnu an lan yansuru Allah fi dunya wal akhirah falyumdidu bisababi fi samai thumma liyanqati falyanzur hal yadhhibu kaydayi makidhun. Nti oyo yenna abadde alowooza olw'ensaalwa n'obujja ebyo gundi yabiteekamu naye bwe tusoma ano mu Luwarabu nga tusoma kuvunula kigambo man omuntu kaana abadde alowooza kaana abeera yadhunnu alowooza la yansurullah tagenda mutaasa Allah fi dunya ku nsi wal akhirati abadde alowooza nti Allah agenda mutaasa ku nsi ne ku nkomerero falyumdidu bisababi kirungi awanika omugwa fi samai ku ggulu thumma lyankatu yeetuge ya 22:15 buli abadde yeerowooza Allah agenda mutaasa ku nsi
ne kunkomerero kyagenda okukola weteekemu omuguwa wetuge eyo tugitandikiddeko buli musiraamu gula omugwa okusinziira ku Quran era we tutandikidde tuli ku tugambye yonna ejjudde ensobi yonna twajawulamu ensobi nnya authentic mistakes categorizing. This big mistake, the Quran is categorized into 4 major mistakes. 1, authentic mistakes. 2, social mistakes. 3, historical mistakes. Ebyafaayo ennaku z'omwezi zaayo tezikwatagana nnyo ayinza n'okugamba nti gundi muganda wa Ibrahimu nti yasisinkanako nabbi mpuga ojja kutya katukireete lindako tosokoola totokota ensobi ey'okuna scientific mistakes mu ngeri y'ebyesayansi kwegamba eyogera ebintu nga tebikwatagana na sayansi oyinza okugamba mu ngeri bweti mu ngeri y'okukitegeera nti oyinza okusangirawo nga nabbi agamba nti omuyembe n'agukanyuka mu bbanga ne gulaalirayo nti tegobeeringa tujjasireete ng'omwezi gufuuka emiti gw'ekinazi scientific mistakes tulete ne hadisi nga omutume agamba mbu yawanika ekiso n'atemamu omwezi ejambiya kati ezo scientific mistakes tugenda zireeta wano nno bw'olabira nti okumanya ebintu by'ekisiraamu mumale gakkiriza twogere bwe muba bakulabuka mulabuke ensobi zino tuzibawe ate zikoma mu kitabo muno mwokka naye ne muba walimu ababuulira mu eri nga babuulira abasiraamu bagamba wallahi oli awo ojja kufa osanga ettimba mu kabuli ekumire nga bawalimu ebogere kakati nabo balina bye bagattamu nze akantu kewayogedde in fact njagala okaddemu ekigambo ekyo kyannumye nnyo nga hadithi eri bwe yannuma nga kigamba kitya seeka tuddiremu mu hadithi gye watusomera luli egamba nti obwakabaka bwajjula eyo yali hadisi bongere ku ddoboozi bagandisa okkaaya eyo hadisi bagiyita hadisi sahih hadisi ntuufu nnyo eri mu Riyadu Swalihiina ekitabo ekyo n'abasiraamu bagimanyi ekitabo Riyadu Swalihiina egamba nti jaa rajulu ila nabiyyi yajja omusajja eri nabbi waqaala n'agamba mani alladhi yadkhulu ljanna baani abagenda okuyingira ejjana waqaala ya rasulullahi owange gwe omubaka wa Allah mani alladhi yadkhulu ljanna baani abagenda okuyingira ejjana waqaala rasulu alladhi yadkhulu ljanna abagenda okuyingira ejjana kati kanjibe nga agitangazaamu yonna wujuhahum ebyenyi byabwe ka Allah ati Allah al-kamari bigenda kwaka ng'omwa okwaka kw'omwezi kamara wa uhura n'abamu ka Allah ati okwaka kwabwe ka Allah ati shamusa abamu byakenga enjuba wa uhura n'abalala ka Allah ati okwaka kwabwe ka Allah kati nujumu kubenga okwaka kw'emunyenyi waqala rajulu ya rasulullah kadi alaftu mazima ekyo nkitegedde walakini uridu an ahabiruni an taj'alu ma'ahi nango nteekeko waqala nabii n'agamba nabbi inna ukasha mazima oyo ukasha kadi sabakaka akusoose nti jannatu olutegenda mu bangi omuwendo gwali gwa mitwalo meka 7 abagenda mu jjana kati ono gaga muwendo nga mutono koye munnange
shabaka yakusoose nabbi yagamba 70,000 nti bagenda kuba 7,000 bagenda kuba 7,000 ekyo kyannumye emitwalo 7 mu abasiraamu muli millions ojja zinkeberera muli bangi nnyo eyo omusiraamu tayinza kwegaana hadisi singa yali nkyamu singa bagamba kale tugenda kuwalabula ku sipidi ya kika kya aya ekakasa nti ekitabo kino bwe tukikwata n'ensobi emu kiba kimaze okuvaawo ku layini y'ebitabo bya Allah subhanahu wa ta'ala. Essula ya 18 layini esooka 18 layini esooka kadugitandike nayo. Essula ya 18 egamba bweti layini esooka surat Kaf 18 layini esooka egamba bweti tutandike nayo. layini esooka ya alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'aluhu iwaja. Soma. Buli kitonde kyonna kya Allah oyeyessa ku muddu we Muhammadi ekitabo Qur'ani n'atakiteekamu mu kyo bukyamu bwonna. Qur'ani kino ekitabo ekikyeyita Qur'ani kigambye nti ka Allah teyateeka any mistake mu kitabo. Atenderezebwe oyo Allah eyassa ku muddu we Muhammadi ekitabo n'atakiteeka mu nsobi yonna. Teyakolera mu nsobi yonna mu Qur'ani ekitabo kino mbu temuli nsobi yonna. Oyo aya tugirabye tulabe n'eyokuna 82 temuli nsobi nga kyo kyennyini kyekyogera kyekigamba nti temuli naye era tujja kwagala okukakasa nti temuli kyogera mazima kyekyogera mazima tunagiteekako n'ensobi y'olulimi. Awo tubenga n'eyo yennyini kiwa kirimbye okujjako ng'eno si ye Qur'ani nga mukikkiriza. Qur'ani terina kuba mu nsobi. Wagambawo wati nyakinana mu bbiri egamba afala yatadabbaru l-Qur'an law kana min indi ghairi lawajadu fihi ahtarfan kathira. Nti abange tebeetegereza Qur'ani. Tebeetegereza Qur'an singa yali yava eri omulala atali Katonda wandigisanzeemu enjawukana nyingi. You would find a lot of discrepancies. Kati wano wokka naye gamu bufunze musumba olw'okuba yava eri Katonda tetugisangamu njawukana. Naye kati bwe tubanga tugisanzeemu enjawukana isoko nnyonnyolaako katugiddemu aya afala yatadabbaru l-Qur'an abange tebeetegereza Qur'ani law kana min indi ghairi singa yali yava eri mulala atali Katonda lawajadu fi ihtarafan kathira bandisanzeemu enjawukana nyingi. Kakati language eri bweti wali yaganye nti temuli nsobi temuli kati wanaga si nyingi. Mukitegedde? nti singa Qur'ani yali eva wa muntu mulala yandibaddemu ensobi nyingi naye kati eva eri Allah si nyingi mulimu ensobi ntono. Okitegedde? Nsobi ntono. Obutwa obutono butta amata. Ensobi entono kino ekitabo ze kigamba tekiraga abawalimu tebaziraga feze twagala okubalaga zizino tugenda kuba tubikula ku sipiidi. 16 katandikirewo kati gwe nawe ojja kuba obikulaba olw'okuba tugenda kukola ensobi nyingi nnyo kubanga zino zokka authentic mistakes nawandiisa ensobi tetugenda kukola nsobi nyingi. Manya tugenda kutaganjula ensobi tugenda kulaga ensobi za Qur'ani nyingi. ojja kumbulira nti nawandiisa ensobi 40 40 mistakes ezigwa mu category emu gye bayita authentic mistakes zirimu 45 naye twawandiiseeko 4
sobizo obuwandiisi eza social mistakes ziringa 10 tujja kwogerako ze tusobodde then bwe tunagenda ku ndala ejja kuba eweddewo 16 wagamba we wati ata amurullahi fala tastajiru subhanahu wa ta'ala amma yushrikun kisemberedde okutuuka ekigambo kya Allah kale temukyanguyiriza ayawula oyo Allah eyagulumira kwawukana kwebyo bye mumugattako kisembedde okutuuka ekigambo kya Allah tekituukanga eyo mistake Qur'ani emaze okujja ate egamba ekyambu kisembedde busembezi eyo mistake of authenticity mbu kisembedde nga bwogamba enkomerero esembedde eba tennatuuka eyo nsobi nange eriyo eyaŋŋamba olokose osemberedde okufa kati wakayita emyaka 13 mwembi tekakati awo yali mutuufu kubanga osemberedde busemberezi tonnatuuka kufa okitegedde yali mutuufu kale 15 olunyi lwa 9 tukulaga mu nsobi zokka Qur'ani etugambye teriimu nsobi bwe musangamu ensobi y'abantu mbu singa yawandiikibwa muntu mulala mwandibaddemu ensobi nnyingi 15:9 wagamba nti wa abdu rabbaka hatta yatiyaka yakina era sinza mukama wo okutuusa amazima lwe gali kujjira okufa kati okusinza bayibuli egamba tusinza katonda mu mwoyo ne mazima nga tumaze okugafuna ono bamugambye asinze mpaka amazima lwe gali mujjira yagire nga asinza businza byakiralu gwe sinza era sinza mukama wo okutuusa amazima lwe gali kujjira okufa sinza mukama wo okutuusa amazima lwe gali kujjira kati n'ateekawo okufa authentic mistake. It is authentic, it is diabolical, it terina meaning inakamu eno aya eya 15:9 mbu abasiraamu girenga musinza gwe giranga okutamanga toyina mazima okutuusa bwe kujjira mpaka tomanya okufa kati ate okutuusa amazima yagala kujjira okufa ng'ofudde. Essula ya 15 zibagiyita suratul hijiri ekitegeeza ekyaziyazi essula ya 9. Tulaga mistakes zokka abasiraamu muve mu kwekaza n'okwekambuwaza ebitajja buli omu asobola okuba n'obusungu n'okukangakanga tutuusa okubatema ejjambiya tewali kintu kyetayingira tuyinza okubalumba ffe ne tubakola akabi munnange ojjanga weetegese maani omuntu kale tunaalaba 8:22 8:22 olunyiri lwa 22 8:22 essebo wawano natuuseewo dda mpaka kwa 24 wagamba wati zonna muziwandiikemu abali ku Facebook tuzibaddize tuzibakanyugire bonna babulwe ne bwe beekyusiza oba si kyo tebaddamu kusaala soma. Wagamba wamaaso aibukum bimajnuni walakad raahu bilufukil mubin wama huwa ala gaibi billani wama huwa bikawri shaitani rajim. Wagamba wati simugwi waddalu munnammwe Muhammadi simugwi waddalu Allah nga yagamba mbu munnammwe simugwi waddalu Allah ani amugambye nti mugwi waddalu ani abadde agambye nti mugwi waddalu Qur'ani esooka egamba simugwi waddalu munnammwe kakati nga nawe musiramu bakusanga oyimba oyogera ku nabbi munnammwe simugwi waddalu ng'ogamba ani agambe munnammwe. Yamazima yamulaba malayika Jibuliru ku mpuyi ezeggulu enyeeyolefu. Yalaba Jibuliru. Taliye Muhammadi mu kwogera ebitalabikako afumiitirizibwa nti mulimba. Kakati muwulirize authenticity. Muwulirize bino byokka. Kabidde musumba. Biddemu abantu bayinza okuluza. Eno essula ya kumeka 8 layini ya 22 mpaka kwa 24
وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو بغيب بالظنين وما هو بقول الشيطان الرجيم. ودامو باتيا آمين. simugwi waddalu munnammwe Muhammadi mazima yamulaba malayika Jibuliru ku mpuyi z'eggulu enneeyolefu. Taliye Muhammadi mu kwogera ebitalabikako afumiitirizibwa nti mulimba. Era teriyo Qur'ani kigambo kya sitaani eyagobebwa mu kusaasira kwa Katonda. Amin. Kati Abayisiraamu kale we muba bakunyweza kintu kyammwe mbufu bwakyo zinenyiriri muzikyuse. Qur'ani nga yegamba Allah nga yayogera. Teriyo Qur'ani wabula kigambo kya sitaani eyagobebwa mu kusaasira kwa Katonda. Teri Qur'ani wabula sitaani yagobebwa mu kusaasira kwa Katonda. Teriyo Qur'ani kigambo kya sitaani eyagobebwa mu kusaasira kwa Katonda. Gisome ne mu Luwarabu bannaaje. Nanti agisomye yasoose Luwarabu. Yiyo era teriyo Qur'ani. Teriyo Qur'ani kigambo kya setaani eyagobebwa mu kusaasira kwa Katonda. Teri Qur'ani. Teriyo Qur'ani wabula kigambo kya setaani eyagobebwa mu kusaasira kwa Katonda. Bino ebintu sife tubisoma. Wama huwa bikawuli shaitanu rajim. Mbu teriyo Qur'ani wabula kigambo kya sitaani eyagobebwa mu kusaasira. Ne bw'oba oyimba ekintu Allahu akbar. beno osalamu. Wama huwa ila bikawuli shaitanu rajim. Teriyo Qur'ani wabula kigambo kya sitaani eyagobebwa mu kusaasira kwa Katonda. Allahu akbar. Beno osala kyekiri kye bamugaye nti ogiranga osala. Allah n'agenda akole research anoonya amazima. Teri Qur'ani wabula kigambo kya sitaani. N'ekyo kyokka mukirowooze. Wuliriza okutandika agambye munnammwe muleme mulowooza nti muguwa ddalu. Bannabbi abalanga teyabawuliriza. Ono yali alabika eddalu. Mumanyi lwaki yali agamba nti munnammwe muleme mulowooza nti muguwa ddalu. Kati ngeze yabiri munnya. Taliye Muhammadi mu kwogera ebitalabikako Allah agamba afumiitirizibwa nti mulimba. Ani abadde afumiitiriza kwono nti mulimba? Afumiitirizibwa. Taliye Muhammadi mu kwogera ebitalabikako afumiitirizibwa nti mulimba. Waliwo gwe yalengera nga afumiitiriza. Kakati seeka lwaki Allah agamba bw'ati 7 aya esooka 7 kakati lwaki amuyita omulimba? Tusome ku lwa 7 esooka eyokusatu n'eyokuna n'eyokutaano. 7 wagamba nti ya ayuhal mudathiru owange gwe yebikiride. Owange gwe yebikiride. Soma Oluganda. Owange gwe yebikiride amagoye. Muwulirize. Lwaki ono agamba mbu lwaki munnammwe temumuyita mulalu? Kubanga 82 yagambye 82 agambye temulowooza nti munnammwe Muhammadi muguwa ddalu. Kakati lwaki Allah alowooza nti nabbi we bagenda muyita muguwa ddalu? Lweno mudathiri. Ya ayuhal mudathir owange gwe yebikiridde amagoye. Kumufa anzir. Situko otiise. Soma. Situko otiise olwokusatu olwokubiri. Situko otiise abantu ebibonerezo bya Katonda. Kati ebyo bongedde mubyongere. Warabbuka fakabbiru. Olwokusatu. Ne Mukama Katonda wo omugulumize nga omwawula mu bwakatonda bwe. Wathiyabaka fatwahiru. N'engoye zo zitukuze. N'engoye zo zitukuze. Genda oyoze engoye.
genda oyoze engoye zo bansooka muga wayegwa yebikiridde amagoye na luno olwokuna kimukotuusa warugiza fahajiru olwokutaano n'ebibi bisenguke n'ebibi bisenguke. Wuliriza, Allah yalonda nabbi nga naye agamba bagenda muyita mulalu najja ng'agamba munnamwe temugaa nti mulalu nze nja kuba mukubiriza okwoza kati nenzija Allah yekka gyagambamu nabbi we nti ya ayu al mudathiru owange gwa yebikiridde amagoye ye yenyini ntamuwadde respect n'amugamba situkootiise ekiddako genda oyoze n'engoye zo ng'ebigoye biddugala. Hadithi egamba nti mwabangamu n'ensekere emyufu. Hadithi mbu byoze n'ebibi bisenguke. Toli mu bibi wenna you are sinner, you are dirty, you are what. Kakati bino byonna folo tubijja ku nabbi tuli ku authentic mistakes. Tuli ku muwandiisi yennyini ka bagiwandiika batya anti omuwandiisi omukulu nga tebinnakka ku Muhammad ye Allah mwene kubanga aya bweba Kurani yakka busi kitabo olwedde ekyasooka maaso ga Katonda nekka kati wulira ekyensonyi 17 mpaka ku 93 17 Surat Bani Israila sura y'abaana ba Isirayiri 17 aya ey'ekyenda mpaka ku 93. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا في الأرض ينبوها أو تكون لا جنة من النخيل وأناب فتفجر أنهار خراءها التفجيرا لكن مبري أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو يأتي بالله وملائكة قليلا كنا مساتو أو يكون لا بيت من الزهرف أو تلك في السماء ولن نؤمن لروقك حتى تنزل علينا الكتاب نقرأ كل سبحان ربي هل كنتم إلا بشر رسولا. Ekyo kakyagambye tinebwono bane nyumba ya zabu wala uminu tetugenda kukkiriza ekyo kyagamba mu 93 agambye twagala oleete ekiwandiiko okutuusa lwono gusa ekiwandiiko kye tunaasoma okuva mu ggulu ng'ate ekiwandiiko kino nga kiwandiika nga kigamba tebajja kukkiriza nabbi okutuusa lwana aleeta ekiwandiiko ate ekiwandiiko ne kiba wano ate nga bamubanja kiwandiiko eno mistake of authenticity teyandibaddewo katubisoma okuva mu nsumba nga tubivuunula era ne bagamba abakuraishi nti tetujja kukukkiriza gwe Muhammadi okutuusa lw'onookulukusa ensulo okuva mu ttaka oba obeere ng'olina ennimiro ey'emitende n'emizabbibu oluvannyuma otufukumulira emigga mu myaganya gyayo olufukumula otyo oba osuule eggulu kuffwe eribetentese okutuusa nga bwe tugamba nti kyakubaawo oba oleete Katonda ne bamalayika mu lwatu tubalabeko n'amaaso gaffe ne bw'onoleeta Katonda ne malayika mu amazima go oba obeere n'ennyumba nga ya zaabu era tetujja kukkiriza oba olinnye mu ggulu wadde n'oluvannyuma lw'ekyo tetujja kukkiriza kulinnyakwo okutuusa lw'onootusiza ekiwandiiko. Era bano be basazisa nabbi Muhammad n'agendera e Yerusaalemi ku nsolo mbwalinnye bano nga bamuli bubi kye tunaasoma okuva mu ggulu ne bagamba bw'otalireeta wano kitabo bw'otaleeta ekiwandiiko tetugenda kukkiriza ne bw'onooba n'ennyumba eya zaabu nga tewali kitabo kaakati luno olunyiriri Allah n'amugamba nti gamba ggwe Muhammadi nti
ayawulwa mukama wange sirinze wabula ndi muntu buntu omubaka tebamusaba kitabo nze ndi muntu buntu kati omuntu wa bulijjo bamusaba ekitabo kati kino kyavaawa kino kiba kyavaawa eyo authentic mistake kati bakuba batya ekitabo ng'ate bamusaba kitabo ate nakyo nekiwandiika. Nze manyi muno mu Uganda omuntu yali asobola okukola ekitabo yali ogwo gulafide omutujju singa ebintu bwe babiwandiikamu singa bifaanana ne Quran. Okay, 13 mpaka ku 19 luddemu 17 13 essurati gye bayita Isra'i egamba nti wa arada an yaftadhahum fil ardi fa agraknahum wa ma'ahu jami'a aw farauna n'ayagala okubajja mu nsi okubagoba Musa n'abaana ba Isirayiri mu nsi y'e Misiri wabula ne tumuzikiriza mu nnyanja wamu n'abo abaali naye bonna wamu. Eyo ate yo tujja kitekana mu historical mistakes eri mu history. Firauna n'ayogera okubajja mu Misiri okugoba Musa n'abaana ba Isirayiri mu nsi y'e Misiri wabula ne tuzikiriza Farao mu nnyanja wamu n'aba be yali nabo wamu. 19 nga bagwira ku bulevu bwabwe nga bakaaba nekibongera obugonvu yali ayogera ku Quran nti bowe bagiwuliranga nga bagwa ku bulevu nga bakaaba ng'ekaabya. Tuli ku authentic mistakes 26 eyengeri gye twagyogedde twongere bikulawo bikozi tugisome mukala 26 egamba nti wa innahu la fi zuburi awwalina era mazima yo Qur'ani eri mu bitabo ebyedda ebyasooka nga Zaburi. Qur'ani mbwe eri mu Zaburi kati kino nga kiragirira Qur'ani kyeri authentic mistake eri mu Zaburi ne bwe tuleeta Zaburi Bible yino Zaburi mulimu nti kulu huwa Allah gamba nti Allah ali omu yekka. Mu Zaburi mulimu nti Katonda tazaala mu Zaburi mulimu nga Zaburi yega munywegera omwana wa Katonda alimu okunyiiga gogaye Qur'ani eri mu Zaburi bannange oyogere ekigambo ekifaanana bwe 26 wagamba nti wakadhalika salakinahu fi qulubil mujrimina bwe tutyo bwe twayingiza Qur'ani mu mutima gw'oboonoonyi. Authentic mistake owandiika otya ekintu ekifaanana bwe kityo mbu Qur'ani twagiyingiza mitima gy'aboonoonyi kitegeeza teba eno nga era bwe tuzze tubasomesa ekigambo omubbi bwabba Allah yaba amuteeseemu nati eyomu abatukuvu tebalina Qur'ani eri mu mitima gy'aboonoonyi kale buli alina Qur'ani mu mutima gwe mwonoonyi baba bambala bomu ne batulika. 18 mpaka 19 katudduke essula 87 line ye 18 mpaka ku ye 19 18 mpaka 19 agamba ati wal akhiratu khairu wa abuka eyo 10 songa enkomerero obulamu bw'oluvannyuma ye businga obulungi era ye y'okusigalawo. Soma 19 tusome mu 18 mazima bino biri mu bitabo ebyasooka 19 ebitabo bya Ibulayimu ne Musa ngegamba Qur'ani eri mu bitabo ebyasooka genda onoonye ekya Ibulayimu n'ekya Musa basebo ne bannyabo. Ibulayimu tawandikanga kitabo era mu Qur'ani mwokka mwe muli surati mulimu ye Ibulayimu mulimu surati Ibulayimu mwe muli kati ate ne yeeragirira nti eri mu kitabo kya Ibulayimu ate nga kiri mu yo ate ne bw'onoonya mu kitabo kya Ibulayimu
kati yonga Kurani ebigambo bye tusangamu situmanyi oba bigambo kye biri mu kitabo kya Ibrahim. Webale nnyo ebyo byonna bikulu 5:7 5:7 abaana bagenda ziwandiika zisootingamu baziwandiike mu lukalala buli muntu yetegereza enjiriri ezo 5:7 wagamba ne 7:9 fil kitabil maknuni eri mu kitabo ekikolo kyoyo ekiri awali Katonda ekikuumibwa obutiribiri ku lubaawo luyitibwa lawhil mahfuzi. Eri mu kitabo ani ali mu kitabo Qur'an eri mu kitabo ekikolo kyoyo ekiri ewa Katonda ekikuumirwa obutiribiri ku lawhil mahfuzi olubaawo. Muwuliriza lw'7 okuba ddala nti eno ye Qur'an ey'ekitiibwa n'ateekawo ko kakoma ku luno eri mu kitabo ekikolo kyoyo ekiri awali Katonda. Ekikolo kyayo kiri awali Katonda. Ekikolo kyayo kiri awali Katonda. Baginogako bunozi ekikolo ne kisigala awali Katonda ekikuumibwa obutiribiri era awo ekikuumirwa okukolo okukolo gwe yayise lawhil mahfuzi. Ekikolo stamp bagitemako butemi ng'omuti ku nduli ekikuumibwa obutiribiri. Kati bwe baba baginogako bwe nnogako omuno gwa kasooli ku kikolo ate okuuma kuli kwennoze okuuma kikolo oba eno Qur'an yandikuumiddwa obutiribiri okuuma kikolo. Kati baba kuuma kikolo kwe batemye omuti Katonda nga ye tamanyi nti bagitemyeko tekuli Qur'ani. Baana bassebo mwebale nnyo okutwazisa bannammwe mu Geyeena. Wuliriza aya eddako 7:9 tugisomye. 7:9 ekikolo ekyo 7:9 negamba bweti tekikwatibwa takikwatako okujjako abatukuvu ne Allah yennyini ekikolo ekyo takikwatako okujjako abatukuvu. Kitegeeza kyekyo takikwatako Allah kitegeeza abatukuvu batukuvu okusinga Allah. Very good. Okitegedde nnyo mbu Qur'ani wali weekuumirwa ne Allah yennyini takikwatako okujjako abatukuvu. Amakulu Allah si mutukuvu kutuuka kukwatako Qur'ani nga ffenna tugikutteko awo batovudde Allah subhanahu wa ta'ala nogirabo gamba ya Rabbi omwana yagaye mbu Allah azaala ya Rasulullah ekyo si kyekinene ebinene biri muno ni Allah tagikwatako okujjako abatukuvu tagikwatako la yamassuhu illa almutatahhirina tagikwatako okujjako abatukuvu batukuvu bokka be bakwata ku Qur'an ni Allah takwatako awo weeri naye atya abatukuvu kikolo nno omanyi abatukuvu nno be yali ayogerako Allah yali ayogera ku balokole ku 5:10 tunalaba ebyabalokole bukiri ojja tuyingizeeyo ng'eyogera ku balokole tuleme okuvaayo ekyo kiri abatukuvu balokole. Kale 5:9 5:9 katukulukute owulidde ye Qur'ani yagambye temuli nsobi. Mbadde njagala gamba Bayisiraamu tuve mu bintu by'okwesunguwaza, tuve mu kwejjako olunankani obukalikaali, ebintu by'okulwanirira ekintu nga nabyo tusome ebyokuvuma kuba eno bajja giwa muzaata asooka avume buli kantu konna awulire ng'akoze. Tugamba eddiini ebiri mugitambuliza ku kuvuma kukanga nja tujja mutema tujja muyira asidi eggulu lijja kwabika simanyi biki muve mu bintu by'okutiisa muvemu ebyo n'omulembe mulala gwe gwabamanyi abasiraamu musomye katugende
atano mwenda abiri mwenda law anzarna hadha alqur'anu ala jabali la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min ashiyatillah olunyiriri starta bw'otalusoma ng'olombeddwa tetuuka aisho muga katonda ogambye eki mu busiraamu eh olunyiriri luno notalusoma nga balombeddwa tetuuka edduwa ekoma mukubo era baluyimba law anzarna hadha alqur'anu ala jabali la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. mu Luganda omusali wa Luganda yapoye wagamba wati ali mu kwewuunya singa twassa Qur'ani eno ku lusozi wandirabye nga lugonze Lugonda nga lwegoyagoya nga lwatiseyatise olw'okutya Allah nga lutidde Allah n'ebyo byebifaananyi bye tukubira abantu abo obaolyawo ne balowooza ne bagonda ne bamanya mbo singa bagiteeka ku lusozi mulwandyegoyeza mulwandyegoyeza nuluggwamu amaanyi ne lusebengerera olusozi lukumu okusinga emmeeza eno tugitaddewo yiiyo kale lugonde emenye emmeeza lumenye emmeeza eno kuba emmeeza nenafu ku lusozi kale tulwambuse tujambuse kalugoye mikono kale kalugoye mikono kale kalwabye mutwe tugikwate tugitwale ku lusozi lwonna kale mugiteeke ku nkulukuku omukono gwange gwe munafu ngiteese kuno kati eyabye omukono anti olusilwazi kati bubaga nti Qur'ani yennyini mbweyinza olwo mama nogiteeka ku lusozi wagiteeka ku lusozi lwabikayabika ne lukulukuta ne lugonda muwonya okulima n'okulimisa tractor twala Qur'ani teeka ku lusozi ebiyinja bigonde bikulukute byokka abamalamu basene busenyi. This is a mistake. Allah litusesa nabyo bwaba wawona ebintu bino musumba webaza katonda obulimba okuva mu bulimba obufaanana kyobolanga tumufune essanyu lwakuba obulimba bulimba si bwangu kubuukamu buno kubanga okiva buto abalinyi b'ensozi mugende n'ekintu kikibi kigonza ensozi eriyo Mountain Everest luwanvu luli mu Amerika eyo bandigiteeseeko ne luggwawo nati kyofula 6-7 agambye 6-7 egamba bweti wawano luluno esebo egamba nti law anzarna hadha alkitabu fi lkirtwas falamasuhu biaidihim laqalu alladhina kafaru inna hadha illa sihrun mubin. Singa twassa ku gwe Muhammadi ekitabo kyennyini nga kiri mu mpapula ne bakikwatako n'emikono gyabwe bandigambye abo abaakaafuwala nti tekiri kino wabula ddogo eryeyolefu amakulu tebakissa tekiriiwo. Nze omanyi ndi mukafiiri omanye obukafiiri kitegeeza okuwakanya ekintu. Nze ndi mukafiiri ku kitabo kino kuba nkiwakanya. Owulidde kati eddogo lyakyo liriwa kikino ati tebakissa agambye singa twali twassa kati yawona omuyita ki abali bawona kiyita eddogo tekirina wanti bawona okwotula ekigambo ekyo kubanga kirino ddogo eryegoyagoya ensozi ebakukka ensozi zandigudde abakafiiri ne bagamba lino ddogo. Abakafiiri abandigambye lino ddogo naye omukisa gwe yafuna obutalangira kitabo kye nti ddogo tekyajja kino balina mpewo olw'omunaana wano wennyini wakao laula unzila alaihi malaku walau unzila almalaka lakuliya al-amru thumma la yunzaruna. Ne bagamba nti singa kusibwa kuye bamalayika atukakasa amazima ge naye singa twasaba malayika kyandigendereddewo ekigambo oluvannyuma ne tuba
ne tubalindirizaako ne tubalindirizibwako akaaganya ne bagamba nti singa kusibwa ku ye malayika akakasa amazima ge atukakase amazima ge naye singa twassa malayika kyandigwereddewo ekigambo oluvannyuma ne batalindirizibwako kaaganya mbu malayika abakukka ekintu kyandibadde enkomerero yandibadde etuuse kyandigwereddewo abantu ne batafunayo kaaganya ng'ak'okwenenya ekyo kitegeeza ki kati ate malayika gye bagamba Jibuliiru eyagireeta mu kiro mu surati Laylatul Qadri manya mu surati Layl eyajja mu kiro neereeta Qur'ani balina abawalabu bamusaba nga tebaagala bulimba bamugamba Muhammadi leeta ekitabo ne kibula leeta nnyo bamalayika naye n'agamba singamba kuleeta malayika kyandibadde kiwedde nga bazikirira kati eyo nsobi mbalindirizaako malayika ye yandisse kyo byandigweredde nga tewali kaaganya kyokka ate Gibuliiru agireeta kakati wano nno waliwo n'ensobi malayika mu Luwarabu bamuyita bati malaikatu yamuyise Maluku kabaka Maluku kitegeeza kabaka ye bamuyise nze Oluwarabu accent yammwe yokka yentawaanya ey'okuyimba naye mpulira ntegeera era oba osoma eri nempulira nga malaikatu nga tamwogedde wagamba nti wakaalu laula unzila alaihi malaku walau anzala almalaka laqudiya al-amru thumma la yunzaruna malayika tebamuyita malaku oyo ensobi gramatiko eyo nsobi ya grama era nayo tukitegeera muno mu authenticity nti ne malayika kitegeeza ne malayika si yagireeta soma 9:7 olabe 9:7 aya esooka 9:7 aya esooka kyenda musanvu aya esooka gye bayita surati Layla oluusi bagiyita Al-Qadri 9:7 yino wano surati Kadiri aya esooka inna anzarnahu fi laylatul qadri mazima ffe twassa Qur'an mu kiro ekyokugera soma mazima ffe twassa Qur'an mu kiro ekyokugera ekyekitiibwa sooka nsomera olwokuna tanazzalu almalaikatu warruh fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamu hiya hatta matwa alfajiri ategeeza kyawo bamalayika bokka n'emyoyo bamalayika n'emyoyo abatukuvu bamalayika bakka n'emyoyo bamalayika bakka n'emwoyo omutukuvu Jibuliiru mu kiro ekyo ku lw'ekiragiro kya Allah ekiragiro kya Allah waabwe na buli kigambo kyonna giba mirembe kati muwulirize ensobi zokka eziri awo wali atugambye singa malayika yakka ensi yandikomyawo ebintu byali bikomaawo malayika abakukka kakati wano ate agambye bamalayika bakka ne mwoyo omutukuvu Jibuliiru ate mwoyo omutukuvu n'ateeka mu bracket nti ye Gibuliiru Gabulyeri ye mwoyo omutukuvu otyo mu kiro ekyo ku lw'ekiragiro kya mukama waabwe mu buli kigambo kyonna mirembe myereere kakati basebe banyago mutegeeza ki wali neegaana nti tiyakka wano mbwatekka mbwabakukka omutawana gwandibadde gutuuse wano bamalayika bakka ne mwoyo kiringanga bw'olaba nze nkuwako ebyokulabirako bingi olaba bwe tusoma mu Qur'an
essula ya Surat al-Bakara 173 egaana okulya ki embizi ate 16 negamba nti temugaanagaana ebyo mulye. Tulinayo mulamwa gw'ebyokulya tulinayo gwa mulamwa mu mitwe gyaffe twagadde tubeere na oda bwekiri tulina bingi nnyo wano bwegaana ekintu ate wano n'ekikkiriza. Okay, tugenze 85 21 na 22 85 21 na 22 85 21 na 22 essebo tukkaatiriza ekigambo eki Qur'an yatugambye bwe mundaba mwensobi mungobe mu bitabo 85 aya ya 21 wawano ntuuseewo n'olwa 22 egamba eti 85 olunyi lwa 21 n'olwa 22 lugamba bal huwa al-Qur'anu al-Majid fi al-lawhi al-mahfuz naye yo eno Qur'an Muhammad jazze nayo kitabo kya kitiibwa era kyebamugamba nti singa twassa kati wuuna sene kitabo ate bamubanja ekitabo era eri ku lubaawo olukuumirwa lawhi mahfuz eri ku lubaawo olukuumirwa obutiribiri kakati olubaawo luno olukuumirwa obutiribiri lwali Makka duliriddawa kakati ku lubaawo luno lwennyini nkulaga olunyiri nga lugamba baabijjako tugende mu maaso 97 aya esooka olubaawo baalusangula 97 luno 97 aya esooka mazima ffe twagisa Qur'an mu kiro ekyokugera ekyekitiibwa kyakitiibwa nnyo kubanga mwe mugererwa ebigambo byonna soma ebinaakola mu mwaka omulamba ate ekigendererwa n'okussa kwe kugissa nejjibwa ku lubaawo kati wano waliwo ensobi sooka omalizeeyo kyo nekola ki ate ekigendererwa n'okussa kwe kugissa nejjibwa ku lubaawo olukuumibwa obutiribiri alwa mafuriki Allahul mahfuz okugireeta ku ggulu eryokunsi oluvannyuma nekka mu bitundutundu eri nabbi Muhammadi twagala mutulaga eggulu lya wano ku nsi twagala mutulaga ekikumisa olubaawo ng'ate bagijjako twagala tutegeera olubaawo luliriddawa kale bambi ng'obwosiramuka ebyo nange olowooza nti bituufu muwulirize ekitabo kyakka wano wali ensobi nze nga analyst nkubuulira ddamu musumba osome ekulaga ensobi zotonnabikkulirwa gwe seekasi otalowooza nga nako nga musaazisa mazima ffe twagissa Quran ensobi namba 1 baani gurupu kwaya ffe ate nga tugamba Allahu ahad ate nga Allah ali omu bo tebakkiriza mu Trinity kati baabano ba Allah mazima ffe twagissa ebyayogera bito nti twagissa byali bingi amajini ye galina gurupu anti kakati ffe tukyali ku Allah nannyini kitabu agamba nti twagissa baani abo ffe mutugamba tugatta Katonda n'ebirala naye mwe bano gurupu eno inegambye mazima ffe twagissa Quran mu kiro ekyokugerera era ekyekitiibwa ekiro kino kyali Quran tennakka baali bakiyita kiro kyakugera kiba kiro ki ekyokugera soma ekyekitiibwa kiro kyekitiibwa abagissa kyakitiibwa nnyo sooka ebyo biveeko kyakitiibwa nnyo kubanga mmwe mugererwa ebigambo byonna ebinaakola
ebinakola mu mwaka omulamba. Muwuliriza kino mwali muto kyetegerezanga nti ekiro kino kya kitiibwa. Tetunnagenda mwalimu, tetwagala batoga nti amagege oba gundi alati ne ani abo bonna sooka obaleke. Kyetunoonya tuli ku luno tukyali kutula tulutematema. Agambye omwagererwa ebigambo byonna. Omanye ekyabasibangayo mu busiraamu butetegereza. Kati bwe twajja wano tulina okwetegereza buli kigambo mazima ffe twagisa mwe baani mu kiro ekyokugera kiro ki mu biro 365 kye bayita ekyokugera. Era omuntu akimanya atya? Mwe mugererwa ebigambo byonna eby'omwaka omulamba. Kale oli ajja kuŋŋamba ekikiisa ekyokugera kubanga Qur'ani muyakkira era kyekikiisa Laylatul Qadr. Kakati ekitabo kino bwe kibanga kyakkira mu kiro ng'era ebigambo byonna ebyakkamu eyo night prayer gye mwalimu byalina kukola mwaka gumu. This is a diary. Kituufu byali binakola mu mwaka ki? Kuba mwaka nti buli mwaka bagera ebirala ebinakola mu mwaka omuki omulala. Eno bwetaba diary eba ya plana. Kati bibanagira ani yakka mu kiro ebigambo byonna bye bagireeteramu nga bigenda kukola mu kiro eki mwaka mulamba bwe guggwako nga bigenda kukola mu mwaka mulamba bwe guggwako ne bagera ebirala nga bagera ku lwani endala. Kati eno yali ya mwaka ki? Tulyoke tufune ey'ogwaffe mu 1500 eyaffe ejja ddi 507. Kubanga buli mwaka ebigererwa mu kiro kino ekyekitiibwa biba bya mwaka mulamba. Kati 2 ebyaffe biriwa basebo? Ebya 2 biriwa ebigerebwa mu kiro kino ekyekitiibwa. Kyovula bateyogera ku kawuka ka COVID. Bayibuli etubuulira akawuka akali emyaka. Kano akawuka bakwogerako akakyako emyaka gye kaalya. Katonda agangenda gibaddiza. COVID n'agyogererako. Kati ono ye yalina kukola ekiro kimu. This book cannot stand the test of time. Ladies and gentlemen, it is supposed to be for 1 year. Soma gumune bageri ne balekera. Kwe kugissa ne jibwa ku lubaawo olukuumibwa obutiribiri. Kwe kugissa wulira no authentic mistake. Kwe kugissa ate ne jibwa ku lubaawo olukuumibwa. Kakati ezo bagita jumbled story. Kati kyayagala okugamba yajibwa ku lubaawo olukuumibwa. Wali awakuumirwa ne Allah. Allah n'abaate kwanza. Neddalinako Allah akuuma kikolo kwe baaginoga. Nga lusiimuddwa ate nga lukuumibwa butiribiri. Soma bwe malukuuma okugireeta ku ggulu ery'oku nsi. Ne bagireeta mu ggulu nga neriri wano. Eggulu ly'oku nsi basebo lyeririwa? Mukono enaggulu manya mu ggulu emukono oba wano enaggulu oluvannyuma kusikulika eggulu bwemala gireeta ku ggulu ly'oku nsi oluvannyuma nekka mu bitundutundu olwekkamagomba awo ng'etuuse ku ggulu ly'oku nsi olwekka yeeyongerayo ndowooza mu nnyanja. Mwe mwali abawalimu kati awo mwagambanga mutya ebyo tibabisoma nti ekyakkirira ku ggulu ly'oku nsi oluvannyuma nekka mu bitundutundu eri Nabbi Muhammad. Era n'ogezaako okubisoma ng'oli mu muzikiti bwoti wallahi bakuba emiggo ne bakugoba. Bakuba nga nsomye Qur'ani tokkirizibwa kugisoma nnyo ogibuuza walimu nga bagituwadde yakusoma nga yetulungamye otandika okubuuza ebibuuzo nti bwe yava bweti nekka ku lubaawo ate neva ku lubaawo nejja ku ggulu lino ery'oku nsi lyeririwa. Kaakati tumaze okulaba mu bibiri baagaye bagiteeka muki 262 mu mutima gw'omwonoonyi 83 olw'omusanvu 83 olw'omusanvu katugikala kate naye kitegeere
kinana musatu olw'omusanvu egamba bwetyo tuli ku nsobi za Qur'ani twatandise authenticity ezimu aya zasomeddwa ku ziri naye wali twadde tusoma tekkanga kati wano tugamba mulimu ensobi n'okwonagana bye tuliko kinana musatu olw'omusanvu wagamba nti kala inna likitabi lifujjari rafi sijini agambye mazima ekitabo ky'aboonoonyi kiri mu kkomera effunda sijini wansi w'ensi ey'omusanvu. kati nno n'ensi zizo zifuuse musanvu naye wansi w'ensi ey'omusanvu jjukira eri yakkiridde bwe yatuuse ku ggulu ly'oku nsi neekutukakutuka mu bitundutundu neyingira mu ggulu bwekutukakutuka mu bitundutundu neyingira ekkomera jjukira eri mitima gy'aboonoonyi jjukira eri mitima gy'aboonoonyi eri mitima egy'aboonoonyi tweyongerayo katono weyongereyo tugambye eri mitima kitabul marukum kyo kitabo kiwandiike mu nnyukuta z'ebibi kyembadde njagala olw'omwenda kyo kitabo ekiwandiike mu nnyukuta z'ebibi oluwalabu nnyukuta za bibi bannange musiriikirireko nga basiriikirira nga balina omufu gwe bajjukira muwulirize bino. May his soul rest in eternal peace. basoose ne bagamba ebitabo kino kiba mu kkomera kyova olaba bakikiririzaamu babayisanga basibe obusiraamu busibe anti abasibe balya emmere emu nga nemwe mwesiba ku muceere abasibe bambala yunifoomu nga nemwe mubeera mu makanzu mu yunifoomu abasibe abakazi tebabasaba abasibe baba mu foreign nga bwolaba abasiraamu babeera mu foreign nga bagenda okusaala otyo abasibe abasajja tebabasiba n'abakazi abasibe bakola obuddu era baba baddu ba gavumenti nga bwe muli abaddu ba Allah. Kigamba bano bafaananira ddala basibe busibe bwe nyini era munda mu kanzu mutera okubaamu ebintu era ng'ebyabasibe ne bayibuli era yaboogerako. Bannange mutoloke mu kkomera balyogedde n'erinnya musumba olw'olunyi tetwali lusomyo olwa bayibuli wadde lumu olw'abasibe olwo luleke tujja kulemerwa kitabo ekiwandiike mu nnyukuta z'ebibi oluwarabu nnyukuta ya kibi. Lwaki baga nti oluwarabu nnyukuta ya bibi? seekomanya ensonga nti nnyukuta za bibi lwaki? lwa nsonga bwe luba nga lulungi bandiruwandiise nga luva ku ddyo nga luva ku kkono nga lugenda ku ddyo, ekyo kibi. naye baluwandika nga luva ku ddyo ate ludda ku kkono. Very good. Ensonga endala eri mu 9:97 mu Qur'an. Lwaki oluwalabu nnyukuta ya bibi 9:97 katubikuleyo taata. Lwaki oluwalabu nnyukuta za bibi? Badde nange nayizo gibikkula. wagamba wati al-arab ashaddu al-kufra wan-nifaq wal-ajdal alladhi ya'lamuna hudud Allah ma unzila Allah ala rasuli wallahu alimun hakim. Yaandikibwa mu Luwarabu. Bannamalungu abawarabu be bayitirivu mu bukafiiri ne mu bunanfuusi era be bakakafu b'obutamanya mateeka ga Katonda ge yassa ku mubaka we. Eddungu teririiwo. Bannamalungu mu Luwarabu. Soma Luwarabu. Al-arabu ashaddu al-kufra wan-nifaq wal-ajdal alladhi ya'lamuna hudud Allah ma anzala Allah ala rasuli wallahu alimun hakim. Al-arabu abawarabu ashaddu al-kufra bayitirivu obukafi wan-nifaq n'obunanfuusi wa alla ya'lamuna n'obutamanya hudud Allah mateeka ga Katonda. Kaakati olw'okuba ewandiikiddwa mu Luwarabu
babuzabuza nombwa abannamalungu ne bwagamba bannamalungu era abawalabu be batuula mu malungu. Bayibuli ekiyita jali eddungu. Kaakati gundi najja nga alangirira mu ddungu kati ze manye eddungu we baliyita nsenye enkalu. Kati wano teriniiwo nsenye enkalu. aliaga arabu ashadu kufurani wanifahani abawarabu bayitirivu mu bukafiri nebo bonafusi kati Qur'ani bwe kino sebo kisalira mu swala. Oliswa leka nyingire mu swala buli sura gyolaba muno bagikozesa mu swala era ogamba Allahu akbar. Al-Arabu ashaddu al-kufra wan-nifaqa wal-ajdala alla ya'lamuna hudud Allah. ألا يعلمون حدود الله ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. الله أكبر. kati tamayina kyagambyawo nakutama abawarabu anti oli musola abawarabu be bayitirivu b'obukafiri n'obunafuusi n'obutamanya mateeka ga Katonda. Allahu akbar. agulumizibwe Katonda. Chechijisa nyukuta yebibi tusomye musumba olaba olina abaana bo balwadde wabadde obulidwa kyamisana baana bo babulidwa sukulu fiizi Katonda oyagala akuteekeko omukisa ayagala akuleetera ebirungi mu bulamu bwe bukyusibwe ngodda abawarabu ebayitirivu b'obukafiri n'obunafuusi n'obutamanya mateeka ga Katonda. Allahu akbar. Katonda mukulu kati awakuze eki olwokuba waliwo abakafiri ye n'aba mukulu buliriza ekyo kyokka tubadde tuli wali nti Qur'ani yawandiikibwa mu nnyukuta za bibi lwaki za Luwarabu abayitirivu ennyo be basinga obukafiri n'obunafuusi n'obutamanya mateeka ga Katonda bayitirivu kati wewandiika mu nnyukuta z'Oluwarabu kigifuula musu anti kati mu authentic mistake kati malirayo statement eno gyegwera olw'omuwandiisi aba agamba ki ne Katonda amanyi mukakasa ne Allah amanyi era akakasa nti kyekituufu abawarabu banafuusi ate n'omuwarabu ono Muhammadi yali muwarabu kati tabadde ne Muhammadi kitiibwa wadde katebeeza n'omuvunuzi yennyini navunula bukyamu mukakasa agabwoga mutukuvu akakasa wano kyageza nti mukakasa akakasa ebiri waggulu bino eno aya abawarabu we bayitibwa bw'obukafiri era ne Allah akikakasa nti kituufu. twongeddeyo tweyongere tukulukute olwa 18 8 3:18 twagala tukimala ekyo 8:3 wagamba nti kala inna likitabil aburari la fil iliyin kikakafu ddala ekitabo ky'abalongoofu kiri waggulu gye kikuumirwa. Ekyabalongoofu ekitabo ky'abalongoofu kiri waggulu gye kikuumibwa. Ekyakka si kyabalongoofu kyabonoonyi bakitugambye dde bakiteeka mu mitima gyabo. Kino kyali kyogera ku kyabalongoofu tikiri waggulu. Kitulagirira ayagala yambuka wali kyefutamugamba kufa okutuusa amazima lwe ganakujjira. Kutuusa amazima lwe ganakujjira oyambuke era kyova olabanga bwe nali nga tuli mu swala ng'ogamba nti ihidina siratal mustaqima ai Allah nungamya mukube golokofu n'ozaalibwa ng'oli kawere okutuuka bw'okaddiwa nga teri aya egambye nti olungamiziddwa mu kkuba eggolokofu. Kiruma ekitabo ekitukufu kirikwambe ekyabatukufu kiririddawa muggulu 8:19 eyo twagirabyeko ndooza nti ebigambo 8:19 8:19 katugituukeko taata
tubikula ebintu bino tugenda bibikulira mwezi mulamba 11 inna alqawlu rasulul karim 8:19 mazima Qur'an kigambo bako wekitiibwa malaika Jibuliru bigambo bye lwakuba nti ye yabireetanga okubijja ewa Katonda omugulumivu ng'abireetera nabbi. Can you imagine? Tekanga yaka singa malaika yakukako simanyi kyandibadde kitya wandibulize byandikwerettawo Jibuliru wuno nono omuvunuzi musumba byamuyitirirako kati kwe kugamba awolereza ekitabo alabika akoze asinga akoyi kwe kugamba nti mazima Qur'an kigambo kya mubaka ow'ekitiibwa malaika Jibuliru bigambo bye lwakuba nti ye yabireetanga okubijja ewa Katonda omugulumivu ng'abireetera nabbi Muhammad. Kati esoose ne bagiwa Muhammad yabikola ki yabireeta kati ate bikyuse nti bigambo byonna yabireetanga bya Jibuliru yabireetanga kati nannyini Qur'an yaani era Qur'an yavaawa 8:22 katutuukeyo wagambawo wati 22 wamaswahibukum bimajnuni si mugwi waddalu munnammwe Muhammadi mazima yamulaba malaika Jibuliru ku mpuye z'eggulu enneeyolefu soma tali ye Muhammadi mu kwogera ebitalabikako afumiitirizibwa nti mulimba teriyo Qur'ani wabula kigambo kya sitaani eyagobebwa mu kusaasira kwa Katonda. Kigambo kya sitaani yennyini eyagobebwa mu kusaasira kwa Katonda. N'abuuzaako 2:6 tokasomangako seeka. Kale olwo wajje mulaga kabuuze mu Luwarabu katukasome mu Luwarabu kategeeza bulungi 2:6 fa aina tadhhabuna waje mulaga genda ng'okibuuza gwali ku mukutu mu Luwarabu fa aina tadhhabuna ne bwoba tomanyi Luwarabu genda ogamba fa aina tadhhabuna era bwakuwakanya mugambe fa aina tadhhabuna waje mulaga basoose nno kwogera ti bino bigambo bya sitaani kati bagamba fa aina tadhhabuna kati mulaga wa Allahu akbar naye mbabuulire biruma kizibwe wange Settimba yafiira mu Busira ebintu bino biruma abasajja abakulu bafiiridde mu Busira ne mubakamula ne muziika ne muteeka eyo bagenda mu muliro ne bagenda mu jahannamu okubeerayo emirembe n'emirembe wabula yo Qur'ani kyakujjukiza eri ebitonde tweyongeddeyo 8:13 ne 15 8:13 n'olwo 15 13 lugamba lwe luti mpaka kule 15 wagamba wati olwo 15 fi ayi safarati okubuulirira kuno kuli mu kitabo eky'ekitiibwa genda gwesoma olwo 14 ekisukkirivu era ekisoma Luwarabu marifuati mutwaharati ekisitufu era ekitukuvu marifuati mutwaharati ekiri mu mikono gy'abamalayika abawandiisi fi aidi safarati ab'ebitiibwa abatukuvu kiraman birarati yakolimirwa omuntu kiki ekyayitiriza okumukafuwaza okumufuula awakanya amateeka ga Katonda kutira al insana ma akfarahu mu kintu ki Katonda mwe yatonda ayi sheikh alakahu nga Allah yabuuza obana gambye nti bino birimu omutuju
bya mutuju singa era ono mutuju amanyi tiyanditawanye na kuwandiika nyiima yandikozesezza bino Qur'an kati wanevudde ku gundi nti mwakafuala oluvannyuma lw'okuwakanya amateeka ga Qur'an ate mu kintu kikatonda mwe yamutonda kati ekitabo kiri mu mikono gy'abamalayika kiri mu mikono gy'amalayika mbaganyo kiwaayo ay'ekitiibwa abawandiisi yakolimirwa omuntu kati omuntu akolimirwa atya ate ng'ekitabo kiri mu mikono gy'abamalayika kikyali mu mikono gy'abamalayika ate mu Lw'okumin'omunaana mu kintu kikatonda mwe yamutondera lwaki babuuse kati obutonde bukwatagana n'Olw'okumi n'omukaaga nti ab'ekitiibwa 299 musumba mpoze nesa eneje yakuba scientific njirese jireke ya 19 19 ya mutonda ayo scientific tugenda kireta mu biological okay omuntu ya mutonda mu kisayisayi yatoga kale 219 299 obusula buli 1014 nabusoma nembugguka 299 299 wagambawo wati kadhalika nakusu alayhi min anbai ma kad sabaka wa kad atainaka min laduna dhikra agambye bwe kityo tukunyumiza gwe Muhammad mubimu ku bigambo ebyo ebyokulembe nsumba nyambako katubisome bwe buti 9 bwe tutyo tukunyumiza gwe Muhammadi mubimu ku bigambo ebyo ebyakulembera mazima twakuwa okuva we tuli ekikujjukiza Qur'ani kino ikiza reminder kyekyatungabisiza nti dayale olabireko ennaku z'omwezi bamujjukize biri ebyajja okumusooka ate bamunyumiza nabunyumiza mboozi katukiddemu kadhalika nakusu alayhi min anbai ma kad sabaka wa kad atainaka min laduna dhikra bwe tutyo bwe tukunyumiza gwe Muhammadi mubimu ku bigambo ebyo ebyakulembera mazima twakuwa okuva gye tuli ekijjukiza Qur'ani kimujjukiza bujjukiza so si kuleetawo mbwe kulungamya kupya ate nga 726 26 nayo katugireeti tunaatera ozimalayo mukigumire ku lusedi 726 wawano tutuuseewo 726 wagamba we wati alimul gaibi falan yadhharu ala gaibi ahada katonda yekka yamanyi ebyawala katonda yekka yamanyi ebyewala ebitalabikako ng'ate tabibikkulirako muntu n'omu mu byama bye ebitalabikako katonda tabikkula bintu bye nkwa bibikkulira omuntu yenna Allah tabikkula nabbi Muhammad tabikkulirwangako katonda ebintu ebibye Allah ye ebibye ali selfishi kyofula atalina gwafaanana teyefaananyiriza teyereetereza tayagala kumanya ebintu bye bibye tabibikkulira muntu yenna. Can you imagine? Tulowooza kwekyo tunaatera okumaliriza 722 wawano wennyini we tuli wagamba wati 7 olunyi lwa 21 kuli inni la amliku laka dharran wala rashada bagambe nti mazima nze sirina buyinza okubajjako akabi oba okubafunisa obulungamu. Kati akimye eki olinga ng'omusawo asse mutwali naganze sirina busobozi bw'okuba mpiso kati balage bakole batya kubajjanjaba fe abatayina tetugenze abasiraamu mulagawa kanyiri kaffe kani fa aina tadhhabuna mulagawa fa aina tadhhabuna tadhhabuna wala fulusabyo fa aina
tadhhabuna kibuuze tagatobajjukiza fa aina tadhhabuna waje mulaga fa aina tadhhabuna kakwate mu Luwarabu fa aina tadhhabuna bagamba abo abasiramu eroka basindikire ti fa aina tadhhabuna 724 724 724 tusoma esebo 724 tugende mu maaso 724 surati Mudathiru egamba bwetu ku lunyiriri lwa buli munya fakala inna haza illa stiru yuthara olwono ne bagamba nti Qur'an nti mazima si kirala kino Muhammad kyaze nakyo wabula ddogo eryakopebwa ku balogo nakinku abasooka yamala kujja nayo esebo bano ne boogera nti ekyo ddogo ate nakyo ne kijja mu Qur'an ekifumo kye bakivumye abantu b'okunsi batugamba abasiraamu nti yo yava muki mu ggulu kati bino ebivumo ebyokunsi byagiyingiramu bitya eby'abantu ne bagivuma ngezze bw'ojja n'akatabo ko nga bakawandiika ne wabawo akavuma ky'olutabo olwo nako ne kagendera ne kyewandiika mu katabo mumbuulire eyammwe yegamba olwo ne bagamba kubanga eyange egamba olwo n'agamba ng'ani agamba ng'awakanya Qur'an ani nti mazima kino si kirala Muhammad kyazze nakyo wabula ddogo eryakopebwa ku balogo nakinku abasooka ekibuuzo ani ayogera wano ndowooza yali Jibuliiru biba bifuuse byakulowooza sina bantu siki Allah yennyini yagamba nti eyagamba ye Allah kuba Allah yayogerera mu kitabo Allah yayogerera mu Qur'an bikabusi mu bitundutundu bino biri kukamu eri waggulu baligissa mu bitundutundu Qur'an bwe tugambye kati agamba ono gw'obadde obuuza nti ani yagamba olwo n'agamba ani agamba Allah awo n'agamba Allah nti ng'awakanya Qur'an asoma lwabiri mwetta teri eno Qur'an wabula kigambo kya muntu so si Katonda kisome mu Luwarabu ne bakulabula inna hadha illa qawlu bashari era nsomye kimu ku kimu in hadha illa qawlu bashari kati wano bwe tugiyimba inna hadha illa qawlu bashari wabula kigambo kya muntu ekyo nno bakisaalira muta so si Katonda musumba bw'oba oyingira mu swala kino era nakyo bakisaala Allahu akbar Katonda nga wakisa kingi inna hadha illa qawlu li bashari teri eno Qur'ani wabula kigambo kya sitaani eyagobebwa mu kusaasira Allahu akbar ni bw'osoma akanyiriri kano kakola eswala kokka basebo ne banyabo tuyinza okukoma wano nze nava ku swala Qur'ani etulaga nti nabbi yafa nayo naye abasiraamu musumu abasiraamu ekibatwaza abaana ku ssomero kiki bwe baba batabani bammwe ne bawala bammwe be musomesezza tebasobola kudda ne babataggulirira bintu bino ne babaleka mu kizikiza muweerera baaki wulira okubuuza okusinga obunene 3:44 kanyisome taata omala obasomera tafsiri kubanga bajja kwekwasa tuwunzike n'ebyo 3:44 3:44 egamba bwati wama muhammadu illa rasulu kad khalat min qablika rusuli fa in umita ukutira ankarabu wala akabikum oluwarabu lwagakunkula mannyo wama muhammadu illa rasulu kad khalat min qablihi rusulan
fa in mata ukutila anqalabtum ala akabikum wa man yanqalibu ala akabihi falan yadhurra Allahu shay'an wa sayajzi Allahu shakirin. Vunula tali Muhammadi kirala kyonna wabula mubaka bubaka mazima bayita olubereberye lwe ababaka bangi abalinga ye bw'abanga afudde obanga attiddwa olwonga mukyukira ku bisinziro byammwe ne mudda mu bukafiiri bwe mwali mwedda. N'omuntu anakyukira ku bisinziiro bye tajja kulungamya Katonda. Eyo kansobi tajja kulungamya Katonda n'akatono mu kintu kyonna. Era Katonda wakusasula abeebaza. Kakati omanye ekyaliwo nabbi ng'atuuka nga bamubika nti afudde agize bw'afa abasiraamu ne bagwamu amaanyi. Aya nekka ng'ate oli afudde olwekidde kwaninga Qur'ani yajjira golden question mark ekira kwaninga Muhammad afudde. Bayinza okugamba tamanyi tafsiri yayo tasobola kuginnyonnyola. Amanyi ekyafaayo kya aya eyo gye basomere 14 mu lutalo lw'Ehudi nabbi simanyi oba byonna byakusoma kubanga ne esoma ono atiriddewo Oluganda mu lutalo lw'Ehudi. Mu lutalo lw'Ehudi nabbi SAW yatuukibwako obulabe olw'amaanyi. Omulabe bwe yabalabuukirira abasiraamu n'abakuba enkyukira n'abazinda nga tebategedde n'abatirimbula ng'ayitira ku lusozi mu bifo ebyo ebyali byabuuliddwa abakuumi baayo ng'abakuumi babivuddemu. Abasiraamu abaali balulunkanira eminyago. Nabbi ng'afunye ebiwundu ebyo sitaani yalangirira nti attiddwa. Abantu bonna ne baggwamu encukwe, bangi ne balekayo n'okulwana. Katonda kwe kugamba nti okufaananako ng'ababaka abalala baaliwo olubereberye lwe Muhammad SAW, naye obubaka era ajja kufa ng'abo, wabula eddiini gye yaleeta esigalewo, kubanga ye Katonda tafa era tavaawo. Bw'aba nabbi ng'afudde oba attiddwa, mmwe abakkiriza temusaasaana kudda mabega, wabula mugende mu maaso n'okulwana. Obubaka bwe bwajja nabwo n'okulwanirira obubaka bwe mugende mu maaso n'okulwanirira obubaka bwe yajja nabwo n'enzikiriza gye yabatuusaako. Awo we yattirwa. Buuza ebibuuzo Nabbi Muhammad baze bajaganye n'olukesikesi. Nabbi Muhammad nga amaze okufa, Qur'ani yakakwani ati aya no aya yakakwani. Musajja wona ali mu biwundu. Ate n'ekirala tuli wano mu surati. Ate n'ekirala afiiridde mu Imran ate n'ekirala bw'afiira mu yokusatu ani awandiika ey'ekyenda ey'ekikumi eba yakira kwani. Ate n'ekirala kyembuuza mubabuuze Allah bw'abanga ddala ye yalinga Katonda eyaleeta obubaka nga butuufu obutaliimu nsobi, ngeri ki teyamanya Muhammad lumbe lw'anaafwamu ng'agamba nti obanga attiddwa oba akutiddwa oba akubiddwa mbazzi oba afudde bufi nga bannabbi abaamusooka ng'attiddwa. Awo Katonda n'atamanya nti ekinatta omubaka wange lumbe gundi
nga yateeba Yesu bwe yayogera nti anandyamu olukwe ndi naye ndinaye era kufa mala ennaku 3 nzuukire naye ono agamba oba akubiddwa enkumbi oba akubiddwa embazi oba anaafa lumbe oba anaatemulwa musumba n'owunzika aya eryegi emu ekumala okuva mu busiraamu gyotuwa kale eno yokka gibuuza omuwalimu omugambe aya eno yakkira kwani ng'ate nabbi afudde kwezikkira mukwano gwe yagissa ekitundutundu kya aya kuba batugambye ekkira mu bitundutundu ekitundutundu kino mbu Qur'ani yekkira mu bitundu aya yo tebanaga nti bitundu okay kweli tumaliriza tuti mulowooze ku bino pluralism katonda ng'ayogera ffe twakola bwe tuti abaffe yesu yasinga ffe oba ffe tusinga mulowooze ku ebyo nga 43:57 43:57 ndowooza lusembayo musumba 43:57 lugamba nti walamma dhuriba ibuni maryama mathala minhum yasiddun wakala alhatina khaira am huwa ma dharabu illa jadala bal huwa qaumu hasimuna. Nti Yesu buli waleetebwanga ekyokulabirako ab'ekibiina kya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bekyakaali mbu nga baleekaana nga bagamba abaffe Yesu yasinga bakatonda baffe yasinga oba bakatonda baffe katukiddemu be basinga. walamma dhuriba ibni maryama mathala ila qaumika minhu yasidduna wa qalu alhatina khaira am huwa ma dharabu illa jadala bal hum qauman hasimuna. bwekyamala okukubirwa ekibiina kya Nabbi Muhammad bwekyamala okukubirwa ekifaananyi kya Nabbi Isa ye Yesu wano mutabani wa Maryamu okwejjuukiriza nga ab'ekibiina kya Muhammad nga baleekaanira waggulu ne bagamba nti abaffe bakatonda baffe be basinga obulungi oba Yesu oba Isa. mulina bakatonda bameka? Tebakugereza kifaananyi ekyo wabula kwakuwalaza mpaka wabula neddabo kibiina kiwakanyi kati kubanga bino oba okyawakana muki jero ne woba n'olukaali olufaana lutya nga gwogamba gwayinza okwogera ku Allah tulabye abalwanyiza obusiraamu ne ku mulembe gwe bajeeja obusiraamu nawulidde wana atugamba obusiraamu bwajeejebwa okufetta naye wallahi ya Mungu nkulayirira akubillah bamanyi okweyogeza ebintu ebiraga obumalirivu olaba kristaayo bonna ne bagigumira bataamye akubillahi mutuma okulya emisu wallahi ya Mungu alkatla ne boogera ebyo obikangakanganga balala. muwulirizeeyo kino maliriza bwe nti maliriza n'essuula ya 8 layini ya 33 eyo gyenfundikira nayo bwe muba bakulokoka mulokoke bwe muba bakubivaamu wakiri tuulewaka toddamu genda ku bwizigiti kusaala 8 olunyiriri 8 lwa 33 ekyo nakitegese nga okumala nalwo musumba ku COVID bwaggwa crusade live public mwobago kyatweraliikirirako tugenda mu butawuni mu bibuga nga tusomesa bintu bino mutukolereyo ekintu eki ayina ebyuma oba nga walonze omuzindaalo gutuweereze kubanga bino binyuma ebizindaalo gyogera bulungi ntekeko wali security yange ya poliisi nga bwe nakola emasindi DPC nampa emmotoka namba nga majje lazima nga bambadde nga beetegese okulwana kati mumwe mmanyi mulimu agamba Mukama tamukuuma ankuuma akozesa bantu n'enjiri agyebuulirire oba enjiri yakkiriza nti akozesa nze omuntu lwagira kozesaayo abantu abalala ne bampa obukuumi. Tojjukira abavubuka b'ekakiri banzije ekakiri Abdalakim Semakula yagikuba ekakiri naye abavubuka bandeeta emmotoka nga abavubuka bagikulembedde n'emiggo ng'emabega waliyo neeno nga bagenda bagezaamu bati nempitawo nentuuka kukola sinentambula nengenda
wamasoma kinana 33 wagamba nti fa idha ja saha awo tosirikiriza mpaka wano paka kumalayo mpaka awo mbabuulire geyeena maama fa idha ja sahatun yawma yafilu limariu min akhihi wa kummi wa abi wa sahibi wa banihi likulli muri yawma idhin shanu yugunihi wujuhu yawma idhin musfiratun slahikatan mustabshiratu wujuhu yawma idhin alayhi gabalatu tarhaquha fataratu ulaika humul qataratu lifajaratu. Uliriza bwagambye nga tumaliriza bino ebigambo nti bwe kulibanga kuzze okuboggola kunaatera okujja nti lwiba lunaku olwo mbwa olunaku olwo omuntu alidduka muganda we mbwa olunaku olwo ne nannyini kitaawe ne nnyina agenda kumudduka adduke ne kitaawe ku lunaku olwo olujja mikwano ti ne mukazi we ne batabani be buli omu alidduka munne nga tayinza kumuyamba n'akatono ku lunaku olwo olunaku olwo buli muntu aliba ku bibye obutafa ku muntu mulala yenna si nsonga amuyita atya nti mu maaso g'abamu muli akayakana ne ku lunaku olwo nga n'agasekaseka era nga n'agamu gasekaseka n'agamu nga mamyufu ago nno ge maaso g'abakkiriza agasekaseka ne mu maaso amalala ku lunaku olwo galifulumamu nga gajjudde enfuufu nga bugabise obuddugavu bw'ekizikiza. Abo nno be bakafiiri aboonoonyi basebo ne bannyabo waliyo olunaku lw'ogenda okuyimirira wekka. Hadithi egamba ku lunaku luno buli alisaba ekyokunywa bagenda kumuwa amasira gama 7 nawe teberezaamu nga bakuleetera gama y'amasira bw'omalamu eno bwe bakuba endala gama y'amasiro giyisa mu muliro yo yennyini eba eyengedde omuliro amasira gennyini gaba gatukotanga buuki puku ate gye bakuleetera okunywa yarabbi lowooza ku bintu ebyo weddemu musiraamu waliwo akaseera ke bagenda okugamba majiidu asigadde ku bwakatonda bulijjo oba oli ku bwani leero kyekambuwaza leero bakyabawaana kyabafuuka abasiraamu bamuyiride acid nawe neweyogeza wallahi ffe tulina ffe gundi bwerinnya ebyo byonna butaliimu. Osobola okweddamu muganda wange, osobola okweddamu nolowooza ku ssula eya 8 olunaku olwo nga bampala enna taliiwo olunaku olwo obuwala obwakuwaanawaana nga gwe haji bonna ng'ebyo bikomye byonna bye watambulizanga ebigundi by'omu bbanga mu lukanzu nga temulina mpale byonna nga bikomye eyeenaazanga nga bakunaaza bunaaza abaana balinzi bakamule mu buli kewalya mbuyanaaza mirambo. Mulowooze ku nsonga ezo wallahi ya Mungu mbabuulira bajjamba mulowooze ku nsonga ezo osadde osiibye owaddeyo zaka otodde ssente z'olamaze ogenze Makka ebiwaji bya sitaani obikubye n'ogajja Allahu Akbar niwetoloola Kaaba ng'oyogera ebigambo eby'ekikafiiri mu Jamburudan wetoloola Jinja n'onywegera olwazi naye mulowooze olunaku olw'ekiyama olunaku olwo teruli wala luli kumpi kubanga Yesu ajja. Qur'ani bwegamba nti Yesu agenda kujja wadde mwe mugamba agenda kujja tembizi nabbi wa Allah omulamba bwe mugamba akwate embizi agisale yabeera omukinjaji w'embizi gwe ng'otyano gikwatako wadde ogirunda mweddemu nammwe mulowooze. Kale wabanga owulidde ebigambo ebyo baako by'oyatula ebigambo bino ng'oddamu wamu nange gamba nti ayi Yesu olwaleero nzikiriza okuva mu busiraamu nzikiriza okulokoka sangula amanya gange mu kitabo ky'okufa ogawandiike mu kitabo ky'obulamu mpa obutuukirivu obw'obuwa
ompe omwoyo w'omutukuvu annungamyenga mu mazima gonna njatula nti ndokose njatula nti Yesu oli mwana wa Katonda nsonyiwa ebibi byange njatula nti bayibuli kyekitabo kya Katonda Qur'ani si kitabo kya Katonda kitabo kya Sitaani. Webale Yesu ndokokedde ddala kati mbasabira Taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nsabira oluganda oyo mwannyinaffe alokose aleme okukangibwakangibwa omuntu yenna kubanga waliwo akangakanga ng'ate yagenda okusooka okufa waliwo agenda okuteeka munne ng'ate olunaku lwe luggwako mu ddakiika gy'agenda okusitamiramu ku ttale ng'ateeze munne musota gwe gugenda omumubojja. Mukama nsaba kabaka w'abakabaka omusiraamu yenna anagezaako tukola obubi nkwegayiridde kabaka w'abakabaka omulagirewo nti otuliko nnyo omulagirewo nti si alina obuyinza ku bulamu bw'omuntu. Katonda wange nkwegayiridde abo bonna abalokose bakuume bateekeko obukuumi bwo bw'aba ajati nga bamukangakanga mugoba mu bufumbo obwo obufumbo bw'ekigulupu obwo nabwo obufumbo bukumenya nnyo mbu bajja kungoba mu maka siya sitambula nengenda mbambuliddwawo okusula. Mukama kyenva nsabira ajati oyo akkiriza okulokoka oba bamugoba bamugobe sajja bangi newatabayo musajja omutaba mulamu lwa musajja basajja muki abamansi obumansi. Mukama akwegayiridde lokola abasajja abaisiraamu lokola abaami abo lokola abeefuula abakambwe ensonyi zimukwate nga yeekambuwasa abe nga yeekalikasambwa yanguyirira mu jihaadi yesimanyi ya jihaadi. Mukama nkwegayiridde wabeewo okumyasa bawe ekirooto ekizibu ennyo. Mbasabira buli musiraamu yenna ekiro kya leero oloote ekirooto obanga okkirira ng'okulukuta obanga osimbye omutwe mu muliro obanga omuliro gukufuluma mu matu ng'abantu bajja ne bakoleezako ggwe nga guzikidde ku kyalo ng'ekyo kyonna kirooto. Kusabira oloote bubi mpaka bw'onoogamba ndokose byonna mbisabye okuyita mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. God bless you. Eno ebadde mpanvu naye tetukyalina biseera biwanvu tujja bakoleranga omutwe mpaka bwe guggwayo. God bless you. You can share. Come about omukisa.